era n'enyenyi baganda bange bwe tumukkiriza bwe tumuwa obulamu bwaffe bwe tutambulanga naye ajja kutukkirawo amayinja gaffe gonna amazitowo mu kkubo lyaffe tutambule nga tetwesigala ebikyamu byonna n'emize emibi egiri mu nsi yaffe ensangi zino tusaanye tubisse ebbali obusungu okuttiŋŋana buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tulwanyisa ebikolwa ebifaana bwe bityo ebibuza emirembe ebiraga nti obulamu bwaffe bwetooloddwa n'ebintu bingi ebifumuffe ebifudde okuba nga tufaafaagana ate nga tufaafaaganya eggwanga lyaffe n'obuwanga bwaffe mbasaba ng'abakulembeze naddala bali ku ntikko ya obukulembeze mufube nnyo okulaba nga mufuna engeri y'okukwatamu ebintu byammwe bulungi ffe tetunyumirwa nnyo miroboli gyammwe na kuyombagana na kwevuma tekuweesa katonda kitiibwa abasite musigale ku mirimu gya siti ba MPs mukole ennyo wakuli ffe abakulemberwa nakibagamba nabaga nti bano banaabaawoja kukidda muleme kubujja bunyama Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.